nti covid bukyanga atandika mukono twakaregisteringa abalwadde 556 efiga jemba wadde nga eriwo paka nga 25 ogwokutaano omwaka guno. Kaakati abantu betwakawandiika abafudde obulwadde bya covid twakaregisteringa abantu 8 naye nga ku 8 guno mulimu n'omusawo. Kaakati omwaka oguwedde bwe tutuuka awo nga mu Desemba, January, February guno omwaka, March akawuka kaali kasirise nga tufunayo omuntu omu omwezi nga n'abalala omwezi ogumu guyitawo nga tokoze eki nga tofunye. Naye bakyatandise mu April ne tutuuka mu May guno omwezi gwe tulimu obulwadde ne bweyongera, era kati olaba wiiki emu tusobola okukwata abalwadde 5 ate ekitabaddeewo mu wiiki etya emu. Kaakati nno ekyo kituleese okweraliikirira ennyo nga district. Okweraliikirira kuno tukoze eki? Mulabe kino kyetulonkinze olwaleero, okugamba nti nno kyetutongoza olwaleero, okugamba nti nno ebyokulwanyisa akawuka tugiteeke mu mikono gy'abantu, kubanga twalonda omuntu omu ku byalo 200. Jukira kuno kukyali kugezesa kukoleddwa gavumenti ya Uganda ng'eyita mu kitongole ky'ebyobulamu ebyalo 200 ne tubasomesa. Tumala okubasomesa ebikwatagana n'akawuka kano aka covid, tubafudde nga bambasada baffe bakalabalaba bagenda okubeera ku kyalo. Kati omulimu omukulu gwe bagenda okutukolera ekisooka, bagenda kuba balaba omuntu bagamba ono ateeberezebwa okuba n'akawuka ka covid, bakole batya? Bamutusindikire oba batutegeeze tumuggyeko ebikeberebwa tukakasa oba akalina. Kakati wano bwe tuzudde ng'oli alina akawuka naye nga si muyi nnyo, teyeetaaga biri bye tugamba bi oxygen omukka, oyo tugenda kumujjanjabira awaka ngera bwe tubadde tukola. Kati ono VHT kyatuyambako kuyitaayitawo n'abuuza bannange mulwadde wange ali atya, kintu ekifaana bwetyo n'atuwa amawulire. Era oli bw'abanga obulwadde bweyongera, VHT bw'anaatutegeeza ng'ate tuteekamu amaanyi amalala, tuleete emmotoka ne tumugjayo ne tumutwala okufuna obujjanjabi obulala. Naye abasinga be tujjanjabye mu nkola eyo, kuba kati mukono twakajjanjaba abantu 156. Bwe tujjanjabye mu nkola eyo abasinga bawunye bulungi, tetunnafunayo afunye buzibu nga tumujjanjabira waka. Kati nno kino nekitulaga nti bwe tuteeka obujjanjabi okulwanyisa akawuka kano mu mikono gy'abantu baffe aba bulijjo ne tukwataganira wamu naffe abasawo, tujja kuba tusobola okukawangula. Naye munnamukono ali eyampuliriza teweeyibaala n'olowooza oli bulungi, kubanga njagala tukkaanye ffenna. Abantu bagenda e Kampala ne bakola naye bakomawo basulawa mukono. Kati bwe twogerera kati abalwadde, kuba kati okuvanga mu April okutuukanga wano bwe tuli tubadde twakakwatayo abalwadde nga 17. Okirayo bulungi ekyo. Naye kino tekitegeeza nti mukono eri bulungi. Actually tutaddemu kati ate amaanyi mangi, okufukuza buli wamu okulaba nga tetumiisinga mulwadde. Era naawe ali wano woowulira omuntu omulwadde tutegeeze mangu, woowulira naddala obubonero buno bwe twamenya ssenyiga, kolola, lusujjasujja, kamunguluze nga tuyimukirawo. Oba owulidde omuntu afudde ebintu ebitategeera. Kati ennaku zino n'abantu abafudde twagala bava ekitiibwa baripootinga gye tuli, tunoonyereze ofudde ki. Oyinza okuba ofudde covid ng'oli eyo nga ffe tetumanyi, so kati yadde omuntu afudde tugenda kunoonyerezaako kiki ekikusse. Ogwo omulimu twatandise dda okubanga tugukola. So weevu bwetyo bwe tuli, tetunnatuuka nnyo nga Kampala bweri, tetunnatuuka nnyo nga Wakiso bweri, naye tebweyibaala munnamukono.